obulamu bulungi nnyo tuli mu maaso ga Katonda nsanyusa obbasanga. Tulabikako mu kanisa Febusi. Ndabika nakoma ku kufa kwa radio omugenzi. Emyaka 2 n'ekintu mabega. Naye bayawule church n'okusaba. Maze 2 nga sigenda mu church naye nga nsaba. Tebabigattika. Sigamba mbu buli atagenda mu church abatasaba. Lwakuba olumu bitukwatamu okitegeera ate n'okuboolebwa. Naye kati nafunye omukisa nenzijako wano pastor talina buzibu era ndi musanyufu. Kuboolebwa kikyoba otegeeza because church nzigula eri buli muntu jangunga bwoli ye mukama aliwo okukwaniriza okuboolebwa kuli luddawo mu kino. Munnange ekyo Katonda yakyogera mbu jangu nga bwoli naye ate abamu abazikulembera balina abantu be baagalamu okitegeera baba bamanyi bwe bakulaba ne zino enviiri okitegeera totegeera Katonda baba bamanyi ndowooza ogenda bavuyaamu ndowooza naye nga tekiri ku ndabika ya muntu tekiri ku ki buli omu aba alina okukkirizibwa n'agenda. Enviiri zino zisibibwa abayimbi ab'enjawulo mu nsi yonna naye ziyina engeri ziyinako negative impact zeziteeka ku bulamu bwammwe nga bwa stars abajja mu bifo ebiri public webiti muyina engeri gye mukosebwamu at some moment bwe muba nga muyina mu style bweti. Mpozi ng'oli sisuubira naye kyensuubira mpozi ng'oli yaguddemu yala kubeera tezikolebwa era bakaceere olina okuzikola ng'ozifaako bulungi. Bakuba obwammwe bwe musala keizi ebyo bigooli zino zakufaako bulungi mwana kyekyo kyokka naye nga tewali buzibu bulala. Sikiraba mu buzibu. Gwe Katonda omutegeera otya because batugamba mu music industry mujjudde eddogo mujjudde enkokola but finally tukusanze mu kanisa. Katonda omutegeera otya nga gwe Febusi? Katonda mutegeera ng'amala buli kimu yensonga lwaki ennyimba oli abo oba alaba byennyimba bivoola Katonda oba ki nebyennyimba mbisaba Katonda n'okuba freestyle kitone kiva wa Katonda kyova olaba nga si buli omu mbw akikola ki kati Katonda mutwala nga mbu yakimala mu buli kimu kyova olaba era n'omulogo ndowooza bw'agenda okuloga amaliriza agambye Katonda amukulembere ne Mama Fina mulaba naye praise agiwa Katonda kati Katonda mwana yabimalayo byonna tolina gwonna womubuukira. Atugere ku music career because you are an artist wadoze mu kanisa tuyinza kufairinga kubanga tukubuza ku ya music. Nakulabye throwing ko more light about Ibobo. Baku sign is a record label. Tetukitega because manene bya ku social media platforms ngamba wendi kukwako. Tetegera Ibobo chechi tetegeza. Ibo kabadika pia music waliwo abaze baina ekintu kyebakola ekyakabimbu okola music wo no shooting a video kati nga tonna gitagenda ku TV oba gitagenda ku YouTube yo ogiteekayo kwabo ku website ya Ibo kati bo okugirabako keizo okugiraba olina okuwumpeerayo ekido oba tokirina nenkikuwola nokisasula wali ku Ibo naye nga kyekyo ekisingako mbu osobola okusolozaayo before you release it like you officially release it. So music wo bamutekinze over no kyendowooza bakolera bangi nnyo Neshiba alinayo ennyimba buli muyimbi ate tebakolera Uganda yokka bakolera n'ebweru yonna Africa ne America yonna kati bo signinga nabo contract nga just olaganye nabo mbumba wa music wange for some time like this before I release it officially ne musoloza sente netufuna fenna sente then nendio kanduta naye nga tebansayininze mbo oba lebo mbo ekusayininga nobeera muyimbi waayo. That brings me to a question UPRS yavuddeyo negamba nti nno obudde buno muyimbi yenna okubaako nti nno oba okiikirira kakiikaako olina obeera ne diploma olina oba nga olina hit nga ate tewafuna mwenda mu math kitegeeza ki eri gwe Febusi obudde buno ng'ate music oli mumu abantu beebweru kitegeeza mpise byonna bibalina mbina byonna bibasabye byongambye mbina sibikkiririzaamu wadde ate mbiwulidde nako gwe simanyi yabisabye basabye eki diploma okukiikirira ku UPRS nze kyendowooza nga nze UPRS ekibaddemu ebbanga ddene naye yo kennyini nga tennatuteerawo ebyo yo kennyini tuli mu gisunsulu eveewo
nze sirina kyenfunye mu UPRS okuva bwe natandika okuyimba Keizi sigimanyi nagimanya tebamanyi nakummanya kati be baani abo bagala tandika wate kutabangula ate buto. My last question, it is a political question naye because music ya fusing and politics. It's all about kapapula kavudde nga kalaga Dr. Jose Chameleone muyimbi munne Bobby Wine tasobodde kubanga amuwa kadi ya wa NUP okubera for bearer wa wekisinde ekyo kuwa Lord Mayor. What is your take n'abayimbi bonna abamiddwa kadi n'abantu abali mu okabali mu limelight abamiddwa kadi ya NUP nga gwe Fefebusi? What is your take on that? Ba confirm nze Yes. tebagenda mu wakadi. Oh, nze ku side yange tekimpisiza bulungi naye tekitegeeza mbu ate olinza amusalirawo Bobby Wine naye yeerabirayo so nkyenyinza okugamba nze nsigala mpagira Chameleone kuba Lord Mayor ne Bobby Wine kuba President Fefebusi. Katonda wange kayimba kange nyimbira Katonda wange kayimba kange na Katonda wange kayimba kange nyimbira Katonda wange imba kayimba kange na Katonda wange kayimba kange nyimbira Katonda wange. Sing with me kayimba kange na Katonda wange. Thank you. Kayimba kange nyimbira Katonda wange. Nzijukira mbu taata yafa ne batugoba mu kika twalokoka fete twanywa mata twanywanga mugalo watoya yokya naye kati twamanyika abandi batusole yano ono wange muka twamugeze alala ensiga yakangujjukiza we namulagala nga ne mama tunandagala nga tata sikakabanagala naye kati tunyumirwa tweyagala. Kayimba kange na Katonda wange kayimba kange nyimbira Katonda wange kayimba kange na Katonda wange kayimba kange nebaza Katonda wange ayi Mukama nyamba jogerera kungamba byonna bigenda osanga onabeera kungambanga waliwo obuzibu muffe tweyawuddemu muffe ate twegamba ffemwe mweffe kyokka twagala twekye kati kitaase kitaffe twagale bannaffe tubeewo ku lwaffe nawe obulamu tuwadde. Kange na Katonda wange kayimba kange nyimbira Katonda wange kayimba kange na Katonda wange kayimba kange nebaza Katonda wange. Thank you so much. Thank you so much. God bless everyone. Mukama abagizeewo nange ntwala obujulizi njagala kudda wano n'obujulizi mu myaka esatu pasitanga bogambye. Amen. Thank you, Fefe. Everybody, I'm going to ask you to please stand up and let's speak and let's bless it. Father God, bless all people that have been here. Bless the generous people. Bless my media team. Bless all the journalists, all the bloggers that are here. Let them live here with a blessing. Bless all the people all over the world. Bless Fefe. Bless these kids. Street just you here, we speak a blessing. But muwanike emikono buli omu ku mmwe Katonda akumpeereyo chance eyamba omulala. Mulijjukira nti twali mu saavisi Katonda n'atemera amakulu